Ndi eri nkunoonya ntuuse ku kiralo sikulaba nga oli okola ki mu busa Uli otya? Agyendi. Muli mutya? Naffe gyetula tuli eno. Ekyalo. Ah, ekyalo tekirina buzibu. Ekyalo kyo ati olaba nkikuumye bulungi. Kujjako mpozi ewange eyo ate abaana olowooza lipooti naazijjayo. Era kyova olaba nzize ewuwo. Mulefu, jawo gende ojje akayana kali okatwale wali mu kisiikirize. Mboga na bano. Kati ng'ekizibu kyange kyekyo. Abaana tebafunye lipooti. Jangu ogende ojje wange. Abaana ate sirina bweki sirina ngeri ki bwe nkikolamu. Era ne ŋŋamba kanzije. Enankani ente ziweeku nankani ku mazzi. Ne ŋŋamba kanzije ewuwo. Obeeko ky'omukolera mukama wange. Omanyi munnaye abantu ab'omugaso nga mmwe ku kyalo mmwe bwe twetaaga. Mmwe bwe twetaaga. Abaana bameka? Abaana bali bana. Obamanyi? Anti obadde ongamba waliwo bataawadde lipooti. Badde bameka? Bana. Bonna? Bana. Naye nali nkugambye nti abaana abo bateeke mu ssomero ly'osobola erya gavumenti. N'oŋŋamba nti abo wabateeka. Kubanga luli bali bakutawaanya nga tusasula ssente oluusi nnyingi. Negamba kati oba bikaluubirira teeka mu ssomero lya gavumenti. Mboga nawe. Kati tukyaliko ebisooka obireke. Isooka ontaase. Ebyo tujja biraba ttaamu ng'ekoze eki. Chairman, nze kyendabye akasente bwe kaba katonotono ate abaana tebeetaaga kuteeka mu masomero ga bbeeyi. Kiba kyetaaga abaana ne bagenda mu masomero ago g'osobola okuteekamu akasente n'otasaasaanya kingi. Abaana tebalina kufuuka ate kizibu chairman. Kati abaana batandise okufuuka ate ekizibu mu bulamu bwo. Tebalina kufuuka kizibu. Ekizibu kye mbadde nakyo kya busuulu. Abantu nga bawa obusuulu butono. Walinyisiza bangambye wataddewo 4,000. Wamawulire yabadde Kaakati we natuddeemu nenna abakyala ne twogera. Tugamba abantu bano tubalinyiseemu. Kati naye akuba otusanze tukwasaganya bino. Mukwano olinayo kasente? Nayiseemukko n'akasente. Muwe. Tujja kunyumya mu budde kati osanze ndi busy. Ndi mu kukola. Muwe, muwe, muwe. Owa! Onkoledde. Nedda, nedda, nedda. Onkoledde. Ssebo. Weebale. Nedda. Abantu nga mmwe sirina bwe nnyinza kugamba oba Sirika. Kyeya. Genda omale ebizibu. Weebale. Weebale. Genda omale ebizibu. Mukwano. Kyeya ojja kujja tulabe. Kale, naye weebale. Ebizibu ojja kujja ewaka. Weebale. Kale, olaba, jangu olabe. Wano tolaba. Nedda, nedda, tojja. Bireke, bireke, bireke. Kuno kuliko amagwa. Bireke mukwano. Sorry, bireke. Tugende. Amagwa, Tugende lwaki bina nti bye ŋŋamba obutalongoosa wano. Lwaki tabijjaawo? Tugende, tugende. Neefumise. Ho, ho. Tugendeko nako ewaka. Tugendeko nako. Oyinza akajaaja? Kajja kuwooma. Kajja kukola. Kulumboga. Defense. Sebo. Nsanyuse okukulaba. Kale sebo. Sibye kya defense. Ndi bulungi. Kugamba asifunyaako kulwana temugamba nti omusajja bw'atulumbaganye eno atazze kufunya bikonde. Kaakati bwana Mboga, mpise waka wali abaana ne baŋŋamba mwazze kulengeza bya bugagga byammwe muli mu kiraalo. Ngamba ye mukulu yampisa ate naavaawo kiki. Waliwo obuzibu bwonna. Omanyi waliwo ebigambo byempulira ebiteeberezebwa nti gwabyogera. Naye ebigambo ebyo nga bivvoola, nga birinnyirira, nga bifutyanka, nga bimalako ddembe famire yaffe. Ogenda oyogera ku kyalo kwonna nti abantu mbaguze amataka baweddewo. Era nze kizibu kya kyalo kino ne neebuuza nti oba waliwo obuzibu wakati wange ne defense, kuba tomanya tukola ebintu bingi nga totegedde kunyiiza bantu. Defense ebintu bye batugamba ebitwogerwako tebitukoze bulungi mu famire yaffe. Naye kwe kuyita lwakuba nti osanze tuli eno mu kiraalo, gw'osobola okusalawo oba twogerere waka oba twogerere wano. Kaka tewali nsonga etuzza waka, kubanga waka gw'ogenda obbaayo era ne wano ye gw'oliwo tugiriri wano waliwo obuzibu. Naye kimu kyokka ky'oba omanya kati nayogera alabirira byonna byonna byonna, sooka otegeere nti bampaayiriza. Sibiriimu obyogedde naye bampaayiriza, bw'okkirizaawo nti bampaayiriza nja kwogera nawe by'oyagala owulire, kubanga bampaayiriza. Kati nkwagaza ki? Kuba kaakati gwe weewuunye muli basajja muli banteeza mmwe, nze siina nte hati nandibadde mbaagaza ki? Lwakuba nawe olwa Katonda nte wuliriza bigambo by'abantu. Bw'obanga nga bw'agambye nti okwongera mu maaso ebigambo tulina sobola kukkiriza nti talina muse. Sirina kyoyogera, sirina kyenja kwogera, wabula mpozi kyenja okusaba tufuneyo okutaataaganya obudde bwo, kubanga nze mmanyi obudde ze ssente, tufuneyo kasente. Era kati badde nninda abantu bange mwe bali omwo oluusi bempitaayitamu mbabuuzabuuzaako. Bakufuneyo ku ka transport mwe yakasoboka. Mwe kasente akasobokasobokamu. Nedda nkwano nedda, mwe kasente akasobokamu. Mwongereko kamu bwe kati. Kati tweyanziza ssebo obudde. Zino ze z'obudde? Tweyanziza. Awo nno kati nzirawo kwaka kuwummula ebyo byonna bye banjogerako. Bannanga bwereere, nze ngenze wange maaso wange leero kulya kanyama. Mwami oyo byayogedde bye bituufu. Totta kibe Katonda kikenenya ndusu. Ebudde annange nnyamba aliwo olumula yatambuddemuko n'okutuula totuuleko. Naye ekyalo kyateredde, nze simanyi na kumanya naye tubekwako wano owummulemuko. Kituufu naye wasiibye otya nno mwami? Gyendi ogamba otya? Ndi bulungi. Era omulamu wange alaze wambadde nno nina akaamake. Otambuddemuko amaka okyagafaako. Kyalo kikufuukidde ekyalo. Kijja ttereera. Mbadde nteesa mwami. Naye tokitwala bubi. Omanyi ng'ekyalo kigenda kwonoona amaka. Kuba ggwe buli ky'oyogera, buli kye nkugamba onjuliza kyalo. Mbadde nsaba nkubuuze, nafumbirwa kyalo? Ne bwe nkugamba ne bw'obeera weebase kyalo, ne bw'oba oloota kyalo. Abaana tokyabaweerako ddala budde, ekyalo ky'owa obudde. Nina ennaku ennuma ku mutima nga bwe twali, nga bwe twatandika si bwe tuli. Ne bwe mbeera n'ebizibu Sina gwe mbinnyonnyola. Nabanga naawe kululi nga buli kizibu ekintuukako olina okukimanya. Naye manyi ebinfaako ne bwe mbeera n'ennaku yange ku mutima nfa nayo ne nfuuka ekisekererwa ku kyalo. Simanyi wandibadde weesonyiwa ensonga z'ekyalo kuba amaka tetugenda sigaza. Ekyalo nja kukitereeza. Buli kimu nja kukikola kitereere nja kukitereeza. Omuntu yajjirwa ekyalo. Mwana yangu obudde butulese. Naawe totya, tukyalina obudde. Munnange nno mukyala Mbooga byebyo kanjire nzire mu lugendo nzire ateeka. Ky'ogamba oyagala kugenda kati? Munnange nogenda ntegekere chairman anaatera okudda. Naye nga byebyo munnange. Travis, gambezaako naawe eddoboozi ddene lino lyonna ly'okozesa. Kozesaako eryo. Mukyala Mbooga Wangi kangende munnange. Mukyala chairman, sooka olindeko okugenda. Ate waliwo Mbadde nina kye njagala kugamba naye sooka ogumiikirizeemu kati. Kale nnyawo. Kanzije. Kazi baana b'Abaganda bwe baleekaanya amasimu mulimu mboozi abantu abakulu. Oba kakyako Ogende nako si kyamaanyi nnyo. Nga tweyanzeege oba mulimu kaki muno? Si kyamaanyi kya kyamaanyi. Katonotono. Mukyala Mbooga, mukyala Mbooga, Wangi ki ky'okoze maama? Kiki kino? Mukyala Mbooga, byonna byonna byange. Si kyamaanyi kya kyamaanyi oba obuntu Maama, butono. nga tweyanzizza nnyo nnyabo. Olinnyima okwebaka n'ompa okulya. Nedda mukwano totawaana nnyo kufukamira. Kanyama. Kanyama si kamaanyi. Mukyala Mbooga, kati nga ogenda tulina kano kadepita agenda kaboogerako ebigambo ku kyalo. Obadde omwo mu Akafuuse fridge nga ndaba ekirala. ejja kwonooneka. Tekamanyi bye kwogera. Kati nkizudde olwaleero nti ke kabi. Laba akanyama akanyirira. Si kyamaanyi kya kyamaanyi. Bannange. Otwalire abaana bawute. Sooka oleke kano kali akasava. Kalaba essavu. Manyi ky'okulidde kyamaanyi ggwe. Leero agenda kweyagala laba essavu. Si lyasinga okuwoomerwa. Nkubuulire. Ne bw'otajjanga kuzikanza matuuka. Wangi watandise n'okunziruka kati ssebo mundekedde ekyalo nfiiba ne bwomu. Olwaleero nnaakola mba ŋŋenda kukola nti ate ono mba ŋŋenda kukola nti ate ono. Kale kale tobadde eyo kati buli kimu nze amataka kengalwanirire naye kati nkolere ekintu eki. Sooka ongirireyo ekikajjo awo. Ngirireyo ku kikajjo. Ebikajjo. Kiki ate ekikajjo kimbwe? Difensi oyagala kungobya ku kyalo. Ebikajjo mulina bikajjo biyitirivu. Gwe difensi obiraba bikajjo olowooza byange. Weeyongereyo okole emirimu gy'ekyalo. Muganda wange temba ntunda mmalawo nnoonya omuntu annyamba simulaba era ke nkulabye. Byonna byonna kambisize lumu mu ggwe. Wonna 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 ntunza mmazeewo kati mbadde osangibwa onsangidde wano nga ŋŋenda kugira kagundi kali ke nasigazaawo akati. Awo olaba awo yaguzaawo dda omugagga Mbooga. Mbooga lekeraawo lekeraawo. Kyenzudde ekyalo kino banne sigenda funa kabiri. Naye kamala okunoonya ekyokukola. Difensi tondekaawo. Ekyalo tekiteredde sina kye nsobola kukola kati. Difensi mbadde manyi amawulire go gampadde kati nkole ki banne Difensi. kamala okutereeza ekyalo. Difensi tondeka bw'otyo sooka odde tumalirize. Tujabitereeza naawe ombeera ogiraba. Njagala bwayiisa ono yenna omusimuleyo. Kuba abantu bafuukidde ekizibu ku kyalo kuno. Ate kizibu ki mukama wange? Nja kukola omuntu ekintu ku kyalo kuno. Jjo nagenze okujja. Nasanze bwayiise wange omu wali bamusimuddeyo. Naye nga kuno tekuli babbi. Kwe bali. Oba omukyala yagenze n'asima, omukyala abadde omubuuzizza. Ky'ogamba bye njogera sibitegeera. Njagala bwayiise ono yenna omusimulemu. Simbemu ebikajjo. Kabbi ebikajjo byo tebabibbe. Gwe omumbejja wa kuno. Wangi ssebo. Temukyabuuza na kubuuza. Bwabeere wa defense nga mulabira ddala nga ensi yonna yonna yammwe. Tusiibye mutya bassebo? Tusiibye bulungi. Musiibye mutya? Bwe mwakwata ebintu ebyo ne mulowooza nti bwe olabira ddala ng'ensi yonna yonna eri mu ngalo zo ogiyina mu ttaano. Ffe abantu abataka bakono temukyayagala kumanya. Mutuyisa nga bwe mwagala kubanga mmwe otambula ogira oti ate nze omumbejja wa kuno. Kusaasire kati gwe onaafuna anaakuwasa. Bamuleefu bano abawasa mmwe. Mzee nze saagala kuwasa. Toyagala kuwasa mbadde ngeza bugeza naye kati mulabi. Njogera atambula tayagala kumanya kuba muye nze omumbejja wa kuno. Nkusaasidde. Kusaasidde. Tunuulira n'olaba. Abeno? Abeno? Wangi? Odi? Maaso nga nsanyusa okukulaba. Kale nnyabo. Webale kujja kutulabako. Kale. Nga nsanyusa okukulaba. Webale kunsuulira munda. Sogezzewo ebintu bino. Nako we tutuulira. Nga nsanyusa okukulaba. Kale nnyabo. Era dde nnyabo. Era dde nnyabo. Osiibye otya nnyabo? Bulungi nnyabo. Osiibye otya nnyabo? Bulungi. Byange birungi si birungi munnaayo. Ate kiki mukwano? Mbeera ya musajja. Ate abadde ki? Olowooza wange embeera yali etereddeko. Ate yakoze ki olwaleero? Omusajja nsobedde. Omusajja aganye otereera. Aganye okweyisa ng'omusajja mu maka. Mwannyinaze. Ate kiki? Oyagala kujogingamukko? Naye ogenda kujoginga ng'oli bw'oti. Nagenda bwenti leero sambadde ambulance eri kubanga obudde obulaba buli quite cold kati. Neragendera mweno. Okay. Kale kankuleke ogende nange nzire ku mugenyi. Manyi bw'onooviira eyo ojja ssanga n'ekyemisana kiyite. Omwami wange anfuukidde ekizibu ninga eyafumbirwa ekyalo. Omwami abadde ki? Buli kyayogera ewaka kyalo, buli kyayogera ne mu buliri eyo gw'olaba aloota kyalo. Maaso, omwami oyo omusabirako? Kazi munnange nze nga nsaba nga nsabye Katonda alinga atakyampulira nze. Ekyo tokyogerako Katonda teri ssaala gy'atawulira ate teri ssaala gy'ataddamu. Simanyi mukazi munnange. Nina ennaku ku mutima. Maaso. Maaso. Ennaku ku mutima. Omusajja wange namukuba mwagala. Thank you.